Abayizi n'endala bawanisiza mikono kigenda Amanya bampitana kaunde Brenda nsomera Luzira SS mpulira bulungi okuba nti nfunye medal gold. Yeah, then a chance is joining a karate like byebakola nagenda olaba nga nfunamu interest. For example, self defense binyamba nze ng'omuwala kuba tomanya akaddeko no bela ready physically ndi fit kati nze nga nali heavy nze like mbagamba badde batweyungeko okusokola bange ebikaluba naye nga bintu byangu nnyo ate ng'osobola obbinyumirwa. Amanya gange nze Mukoseeyo Sia nga nsomera Luzira SS. Ekya inspiring okuyingira karate kyali nti omuzanyo nali ngwagala kuva mu primary. I was inspired and when I joining a secondary, most of my friends bali bakola karate ku ssomero because it is a club in the school, within the school. Kukyalero okuwangula mbadde able okuwangula gold medal individual kata category na nailanga twali kyamaanyi kyenyongeremu just kujjayo
skill ya kintu nga bwe kiri nakwongeramu maanyi kyokka kyo kinsoosezza okuwangula gold medal mu individual category. Amanya mpitibwa Serugo Muhammad Ali, head teacher wa Kinawa High School Kawempe campus. Neyanze okumpa mukisa guno okwogera ku muzannyo guno gwa karate gwe twatandika ndozi emyaka ng'esatu emabega. Tuli ba mukisa nti tuli bamu ku masomero amatono agayina omuzannyo guno. Nize nkubiriza amasomero gonna gandibadde nago abaana baabwe babawa omukisa baba introducing omuzannyo guno kubanga kisooka guwa omwana okwekkiririzaamu confidence, nawulira nga yikirizaamu. Ekyokubiri, guyamba omwana okuzimba omubiri gwe nabanga kati kizibu nnyo okulaba abaana abo nga bwemubalaba okuba nti no balwala kubanga engeri gye exercisinga omumino gwabwe batuuyana muscles zino ne ziba nga teziri fragile, so basobola okuuma omubiri gwabwe nga balamu, era n'obulwadde buno bifuba, musujja sitera kulaba abaana abakirabu nga bakoze eki nga balwadde. Naye ekisinga okubeera ekikulu ate z'empisa, because omuzannyo guno guyiriza omwana okuba ow'empisa. Kisooka bamusomesa n'amanya nti nno bw'oba nga olumbiddwa osobola okwerwanako bw'oti. Naye ate tebakikozesa bubi kubanga training yaabwe ebassaamu empisa ez'enjawulo. Amanyi nti nno singa oba akutte wano oba nakuba munne wano kiyinza okuvaamu ekiki ekizibu. So yensonga lwaki ba instructors baabwe byebatandikirako, era sirabangayo mwana n'omu ku bano abazannya omuzannyo ogwo nga baba bamulese mu kakiiko k'empisa nti oba ayina ensobi yonna gye yakoze. So sina buzibu bwonna ku muzannyo guno lwakuba nti nno ffe oba emyaka egyaffe gigenderedde, naye nyinza okuga nti naffe batutandikirayo kirabu eyaffe y'abasomesa tubenga karati yaffe ey'ekikaddekadde kubanga kijja naffe okutuyamba okwongera okuzimba emibiri gyaffe. So njagala okuwozaayoza abaana bano abawala bano n'abalenzi olw'okukkiriza ne bagenda mu muzannyo guno. Gulabika nga gukyali mupya naye nga mulungi nnyo. Gubayigiriza empisa, gubayigiriza okwekkiririzaamu, gubayamba okuzimba emibiri gyabwe, ate n'okufuna emikwano mu abo bennyini abaguzannya. Kati tulina amasomero ge tukyaziza olwaleero, ojja kwejjukiza nga abaana bafunye emikwano gyabwe, baana bannaabwe abayinza okufuuka emikwano gye bayinza okubeera abooluganda mpaka obulamu bwabwe bwe buliggwawo mu nsi muno, naye nga omukwano bagufunidde mu tournament eno. Ate ekisinga okubeera ekikulu nga bw'olaba kalikulamu eno empya eyigiriza abaana oba eyagala nnyo abaana okufuna ebintu bye bayinako obukakafu nti babimanyi mu mutwe ne mu mikolo. Kati omuzannyo guno guli byombi, guyinamu ekyomutwe kubanga kyagenda okukola asooka kukirowooza mu mutwe, naye ojja kwejjukiriza nga abamu bajja kufuuka ba instructors, abamu bagenda kufuuka abaana abagenda okubeera successful in the game, bakiikirire essomero, bakiikirire eggwanga, bakiikirire Africa. Abamu baguzanya as a sport, commercial sport nga Abajapani, Abakorea n'ensi endala. So eno curriculum eze at a time nga abaana nabo benyigidde mu muzannyo ogwo. So tukirabanga etafaali okugatta mu kugaziya obwongo bw'abaana mweno curriculum empya. So tuli basanyu era olwokuba nti nno omuzannyo guno twagukkiriza. Twagala okwebaza aba federation, president wa federation ya taekwondo atera okujjako wano. Tukubiriza amasomero mangi agatanaba kutwala muzannyo guno nga kikulu nawo bafune omukisa guno baguintroducing mu masomero gaabwe. Ekisooka twasalawo tumale okuguintroducing obulungi, abazadde tubagambe nti abaana bammwe mubasupporting mu ngeri eno bweti, era tetulina muzadde gwe twali tugaanye nti obaana mugulira uniform oba muwe biki, naye
twagala okwebaza abazadde abamu kuba balabye abaana baabwe nga baguzanya ne batandika okubawa ki ebyokukozesa naye ndowooza oluvannyuma lw'okuba nti no tuhostinze tournament eno abazadde bakino bagenda kulabira ddala omuzannyo guno nti tuli very serious about it. Nkubiriza abazadde abalina abaana baabwe abalenzi n'abawala bali mu kiraabu eno eya karati babakwatizeeko. Mwana bakuga nti njagala kwagala engatto bweti, njagala uniform bweti, njagala t-shirt bweti, ngikozesa for practice. Omwana ajja kuba kyakugamba kituufu kubanga buli muzannyo gwonna guyina enkola yaagwo, guyina ebikozesebwa ebyenjawulo. Tubadde tunakusanga buzibu naye twagala abazadde baffe bakwatizeeko abaana omwana alabe kusanga buzibu ate nga olw'okuba nti talina bikola ki bikozesebwa. Manya Mwanje Ronald, General Secretary Uganda Karate Do Gojukai Association. Olwaleero tuli Kinaawa High School nga wano wetandikidde emizannyo gya Inter Secondary Schools Karate Championships eza style ya Gojukai nga ku mulundi guno tubadde n'amasomero Kinaawa High School, Kulumba High School, Bombo Valley View High School, Luzira SS nga ge masomero ge tubadde nago olwaleero mu mpaka zino. Tournament eno yakatambula bulungi sofa nga bwe tulabye na newankubadde nga guno gwe mulundi ogusoose tulina okuba nga tulina bye tutunuulidde bye tulabye nga bye tulina okuba nga twongeramu amaanyi okulaba nti twongera okusuumuusa abazannyi bano basobole okutuuka ku mutindo ate ogusobola okuba nti gusobola okumpitinga mu mpaka eziri national oba neziri regional. Right now to aiming for national. Twagala tubazimbire mu masomero ate tube nga tusobola okubasitula tubatwale ku national competitions. Kakati ku nsonga y'abaana abawala ennamba zikyaliko wansi nsiko. Abasinga ndooza baleete bana kujjumbira muzannyo guno olw'okuba nti ndooza baleete bamanyi kikigenda mu maaso oba kikirina kukolebwa. Kino kibawadde ekifaananyi ekisooka. Tusuubira nti mugundi naddako oba bwe tumaliriza competition zino abagenda okuba nti beegatta ku muzannyo guno bajja kweyongerako ennamba zaabwe. Abalenzi nabo we bali mulimu abadde batannaba kumanya naye tusuubira nti ate ennamba y'abalenzi ate ejja kulinnyira ddala kubanga kino kibawadde ekifaananyi nabo ekiyinza okuba nti kiyinza okwongera okubasika kuba balabye engeri gye balina okukompitingamu. Tujja kwetaagayo amasomero amalala era programu yaffe egenda kuba nti tugenda kwongera okuspreadinga mu masomero amalala. Olwo amasomero agalina karate naye nga tegasobodde busobozi kujja, so twagala twongere okuspreadinga ate mu mapya ate naago agalina agatasobodde kubeera nolwaliro gasobola okuba nti gasobola okutwala okutwegattako mu competition ezinaddako. Tutunulidde nti twetagisa omuwendo gw'abacoaches okweyongerako basobole okuba nti buli somero lisobola okuba nti sobola okutuukibwako bongere okuba nti bafuna training ebamala okuba nti baperforminga bulungi mu games ezinaddako. Minisitule y'ebyemizannyo ng'omuzannyo teguna kuteekebwako ssira kiki ekyo kye basubwa kye balina okuyingiza omuzannyo guno mu masomero? Minisitule y'emizannyo kyesubwa ekisooka kiri nti abantu abakulembera omuzannyo guno bagwagala nnyo. Minisitule bwebange evuddeyo neba nti esobodde basupportinga obanga eri wamu nabo omuzannyo gulina okuspreadinga mangu mu masomero kuba abantu bagwagala just bamanyi bumanya we balina kukola ki oba amasomero okubeera nti gate tigana bakulaba nti gagugulira enzigi gusobola okuba nti guyingira mu masomero. Kimu ekyokubiri omuzannyo guno gufokasinga nnyo ku discipline era fundamental gundi yagwo emu ku mpagi enkulu ennyo ez'okubeera nti omuzannyo guno omuntu aguzannya eri discipline, both personal discipline or self-discipline ne discipline eri general omuntu jawa banne self-respect and also respect for others. So guyamba nnyo okubeera nti discipline in masomero developing fast because buli muntu aba holding munne accountable on the aspect of discipline. Abaana abe holding accountable because asooka kwetunulira ye nga ye, how am I disciplined, so munze nganze, then also discipline engeri gye neeyisaamu ate mu bantu abalala. Nze amanya gange nze Kyewusa James sense kati ndi Jocho 5th dan black belt. Abato balina amaanyi bayigira ku bannaabwe ate etutte egassa abaana bonna aba S1 tuwa ku 6 negatta amasomero mu distances ezewala kati okuva Bombo
negatta agaba Islamic n'abatali ba Islamic kirungi nnyo kubanga kitutwala mu curriculum government gyeyagala eyagala amasomero gonna nga gayina physical education buli mwana nga alinako kyakola mu ssomero kati bana bakola kino singa kiyingira mu curriculum ya government ne masomero gana okukola karate tujja kulabanga omuzannyo guno gulinnya omuzannyo guno guli ku university kitegeeza nti guva wansi ne gutuukira ddala ku ntikko guli international gumanyikiddwa mu nsi yonna muzannyo mulungi nnyo kubanga gutukuma nga tuli balamu gutukuma nga tuli basanyufu gutukuma nga twegatta gwaliyo abali ku university bava wansi naye bava mu masomero agamu nga Luzira Senior Secondary School yatandika karate mu masomero kati amasomero teganaba kugaziya naye kati tugaziyiza bakulu b'amasomero batandise okukkiriza omuzannyo guno guyingire mu masomero kuba tegulumya gusanyusa ate gweyagaza muzannyo muyonjo naye kakati ku university baveera wansi ne mu clubs waliwo clubs mu ggwanga kati clubs bava nga basomye ne beeyongerayo omuzannyo guno era ozannyo ku mizannyo abali mu Ministry of Education baagala nnyo emizannyo genda maaso mu ssomero era bakola kyonna ekisoboka amasomero gonna bamwagala oba temwagala mulina okukola emizannyo ekyo gavumenti etaddemu ssente nnyingi etaddemu obumanyirivu bungi esomesezza abantu engeri gye balina okukola emizannyo gino ebunafu obulemesa amasomero amalala okwenyigira mu muzannyo guno ekisooka abamu tebannagumanya ekyokubiri muzannyo muyonjo bazanyira mu ngoye njeru bazanyira munda tebazanyira mu muddo bazanyira mu munda bibakola tebirina kuba nti birabwa biyonjo kati bwe buzibu obwo amasomero agasinga tebalina baana be bazanyira muzannyo guno guyamba ki abaana bano omuzannyo guno guyamba abaana bano okubeera nga bakolaganira wamu kati twegasa amasomero 5 ekyo kukolaganira wamu omukwano ogwo gw'amasomero naye guwagala ku bwongo bw'omwana guleeta self defense omwana asobola okwerwanako singa aba alumbiddwa guleeta omwana okuba nti alina kyakola essaawa yonna bw'aba nga awumuddemu omuzannyo guno ogukola wadde oli bwomu guyamba nnyo ate obulamu omwana okubeera omulamu kikulu nnyo ffe abagukola tubeera mu ssomero nga tolwala ssenyiga tolwala musujja ssenyiga ne bekajja kakuyitako buyisi ekintu ekyo byoganyulwamu bingi naye ate n'ekirala bafuna scholarship okugenda ku university mu institutions kubanga bagumanyi babayaayaanira ate ne basobola n'okufulumako mawanga g'ebweru nabo babaagala ayina emigaso egiwerako ekimu ku kyo kyekyokulaba nti nno obulamu tubujjanjaba bw'otunuulira Africa embeera gye tulimu twejjanjaba omulundi gumu omala kulwala n'ogenda mu ddwaliro bakebere ki ekikuluma nzisa bubi mpulira bubi entunuusi zinkuba naye karati ekusomesa mu kye tuyita kempo jitsu kya lu Japan ekitegeeza science kempo kitegeeza fetal nutrient oba fetal medicine natural medicine mu natural medicine karate ava Okinawa twejjanjaba emirundi 5 ekisooka kye tuyita divio therapy divio kitegeeza divine okwejjanjaba ng'okkiriza nti Katonda gyali oba ogenda okwebaka n'osaba bw'oba ozukuse n'osaba n'okkiriza nti Katonda gyali kikuyamba okukakkana n'otabeera na busungu ku bantu balala kuba buli obeera n'obusungu weekosa kyo kimu kyokubiri waliwo kye tuyita psychotherapy okwejjanjaba mu birowoozo nti oluusi oyinza okubeerawo ng'otawudde waliwo ebintu ebizitowa naye olina okufuna kwe wenyini okwekansolinga waliwo kye tuyita mokusu meditation n'ogendako mu kaseera ak'olusirika n'osirika nossa breathing ebook neweewuliriza nekikuleetera okukakkana nga kiba kitegeeza oba obadde ne mental stress okutaagulwa kw'obwongo ojja kukakkana okujjanjaba kakubiri okujjanjaba okwokusatu kwe tuyita physiotherapy okola duyiro wenkola tekiniki wenti omubiri gwange guba gukola